gato manye. Kwanu gangu mlunji, mkwaniriza nyo nyini dala wanukubukene TV, mprogramu yo AM Kolone Mbaga, elange wera obuli Sunday, esawa kuminemu, paka kuminabili. Tuwakatuka kumukolo, tuze wano Salama Road, nga tuze makaga Haji Asmani chicho, tukena kubanga tulamuala wego waita Sofia Nakalima, na yenu mkozi wa ukede TV, elanga tukena kubanga ayanjula mwana mune, kwe waita Ibrahim Segiri, nyamanyi katuweje gila kuli nyeri yo gamba, hee, siyo ye wadawa, yeye wadawa, kutukena kubanga tulama agenda kwanju, jula mkolo kwa manyi nyo abantu banji bamwelekede buli mukozi wa Bukede TV aliwana nange kenyini Sharita Wendy ninga salamu alaikum yona jo sinzira kuberanga ola Bukede TV tugenda kulaba bagenda kuba wowa atera nga bagenda na kwanjula byo nawe malizo omulundi gumu alese ebintu bingi amwelekede ko banji buli goba dosu biranga tocha na kuna nabera mabega wa kamera bonna baze ne kasiye gago fuse nayo olna kora lero Laila Kalanzi wali bananga bakulira Bukede papula bonna jevali bajenga wala mwana mlezi Ibrahim Segirinya nga yanjula mwana mune Sofia Nakalema neno muna inga tunakene dala wala njaga lukusegeza haja tindulo mpungu ya ina Gomez ezili kumulembe aina Gomez za basilamu yubukai wa basilamu ngale rona agabwe mfana nye aina Sharia aina Makanzu aina Gomez ze bateka mubilabo mchilaba nurisho mweyune nga sangu wako mkwana ked kumulago filma pa kenkade banange sike kumulunzi gono tuafunye salon jevaita sike ngesangibwa wali eri ewaza na roundabout yenkolako enviri peyune nnyo kubanga kyebakola bakitegeera ate ne tufuna n'omukyala omupya owa Visma Resource Center ngasangibwa wali eweyogerere nga wakava ku Marriott Hotel banange aina gauni ziva mu America simanya masuti gano ga Texado simanyi gauni zine zitafed banayo banze ngambe ntya Rachel Gomgole owembaga genda bugenzi wali eri ku Visma Resource Center waliwo ne restaurant baina ebimuli ebyokumbaga wamu n'okwanjula ate era nga Obanga Venture, wege na ugenzi kufizma Resource Center of Negao, Nechanging Dresses, Nengoye, Zaba, Flower Girl, wamu neba maids. Ateba nanga, aba Mirinda. Abantu wafetinga manji na munange, aba fokula antio mkolo kwa kutambula blunji. Kwa wala ya mkolo nimba gato jula. Aba Mirinda, peba kula soda Mountain Dew, Mirinda Fruity, Mirinda Pineapple, de Mirinda Orange. Nanga baka gamanti, wano mkolo ngagu nunguwa Ibrahim Segirinya, ugwa kuanjula. Oba guambaga, wage na kwenda kutentu wa mundo utebe, atinga soda agena mtambuliza dana. Ngaba bako ze kugwa Ibra, ngaba mtambuza paka kumukolo na yegubera Tanzania ukitegera mwana nobera mu class abantu betegeka bari mukuria mere na fetu akayingirawo kakati no neyunga ko tingire mpola mpola sobolo kubanga tinyimira mukolo gwa mwana mulezi Ibrahim Segirinya nganjira mwana mune Sofia Nakalema kansoke kumbere anti je bari mutuga bula tavawe kwaze enso bisubira anti onalia asiri mfundire asiri kutera ko chitoke mpeleza hawa Nakalema na nungi. Nze Ibrahim Segirinya Kintu. Kala ta'ala من آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا يستسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وقال صلى الله عليه وسلم النكاح من السنة فمن رغب عن السنة فليس مني وبعد كتسبوا أجا سماني وقالوا توالوا مكسبوا وبوكوا كواسا mutabani wo bamwita muwalawo era ng'omuwadde nga abajulizi bangi okusinga kubeetaagisa mu kiseera kino kye tuli wano olwekyo twagala ntuli bulungi kwate mu ngalo Ibrahim Segirinya ngisema okkiriza okukuwowesa n'omwana wange lw'amahale g'omuwadde nzikiriza ssebo okumpowesa n'omwana wo ani Sofia Nakalema okkiriza okuwowesa n'omwana wange Sofia Nakalema lw'amahale g'omuwadde nzikiriza ssebo okumpowesa n'omwana we Sofia Nakalema nnungi ku lw'amahale g'emuwadde Segirinya
Kiriza okukuwesa omwana wange Sofia Nakalema kulwa mahale bomwadde. Sebo nsikiriza okumpowesa ne muwalawo Sofia Nakalema kulwa mahale Ibrahim. Ibrahim Segirinya. Nkuwesezza oba nkugase n'omwana wange Sofia Nakalema Nanungi. Okiriza. Lwamahale gw'omuwadde. Kusaba. Omwana wange. Nsaba Mukama Jalla Wala. Akuwe obulume nga n'abukkiriza okukuuma omwana wange mumbeera ngogoberera amateeka ga Allah n'enkola y'omubaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nzikiriza sebo kati musibiri nsaba Allah nsaba Allah Nungi Jalla Wala atusobozesezza okutuusa wano ku saawa zino nga tuli mu bantu mu bitonde byeyogerera ng'era tukkiriza nsaba obulungi obuli mu mwana wange abo ate nsaba Mukama Mungu Mukama Katonda obubi obuli mu mwana wange abugyemu ate nsaba n'obulungi obuli mu ggwe abuteekemu abukuwe ajyemu obubi obubali mu mwembi buli omu afuna obulungi obuli mu munne abawe obufumbo obulungi obweyagaza Allahumma. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماع مقبول اللهم اجعل هذا اجتماع مقبول آمين. وتفرق من بعد ما هي ذنب معصومة. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته. ولا حم إلا فرجته. ولا مريض إلا شفيته. ولا فقير إلا أغنيته. ولا حاجة من هوائي الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Erangi bila ukubukede TV buli Sunday esawa 11 mpaka 12 otulaba lero tulibako tuze kumukolo gwa kwanjira gwa bwana mulezi mukozi munafe Ibrahim Segirinya eranga agenda kuba ngayanjira mwana munne gwe baita Sophie Nakalema manyika tirigaba bana Ibrahim Segirinya linyeri ndi manyi olimanyi kubanga yaweleza dawa kubukede TV eranga program ye ebera obuli rock 5 twakatuka nenga kibasose otukolera olina kolera gwe tuzano makago omwami Haji Kityo Sulaiman basose kutikabula chakulya era wejugere wano ndi mukufu ngapo ochulira kiba kitegeze omukolo ogenda kubanga kutambula bulungi kaga embeera y'obudde ne bwekyuka tewajja kuba okutaataganya nti aa ate abako tanakulya ate biki era nga tusese na mukuwoowa bwe tubajje wali bobeeranga ebifaananyi obirabye mpolampola twakayingira twagala tulaye omukolo gyegenda okutambula naye ng'abantu bangi basse ku mukolo guno banaye buli gwe wali owulidde aze ku mukolo gwa mwana mulezi Ibrahim Segirinya Katuma Sports Center bamasheka n'abakozi ba Bukede TV fifi omulabye banange ate jaja mwami ate jamila bonabona basiengalozibulamu Kabalala mweba kulemera kwa chichila kumenti na yaku misika Kwa tulemeza mchibu kekule kukule Tukete wala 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 Kwa chumule kwa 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 Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sanso kwara baba sebo. Fetu sinzi. Sanso kwara baba nyamu. Nabo webatyo. Nerade basebo. Nerade banyamu. Siyo mtano basebo. Bakafuna nsi bakitubala bye kukubala. Nerade banyamu. Nerade banyamu. Siyo mtano banyamu. Lunyabo. Hey, baby, you want to take a nap? What about you?
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya binti. Olabye. Ah. Abikekerezo gama yabiguze kabebe. Ono rabye wa movement omwa yero kale tugende nani. Akujikanga ya kutandika wo. Gracias.
maka. Tata kilizo beye msimileo. Ngetulite nisi kamule miage okulayata kwa jekulu ana. Nama zina ni kamule maka. Na ina hama. Endo kwa jekulani swahari.